ono agamba nti asobeddwa kubanga yalina omukyala era omukyala oyo bazaala abaana babiri. Omukyala n'avaawo n'agenda nga sibakkaanyiza, si bwe kibadde. Kati ate oluvannyuma omukyala ogambibwa myaka 8 omukyala sibali wamu. Omukyala n'akomawo, alina waali asinziira eyo, n'ajja n'agira ki n'alaba ku baana be. Si bwe kiri, kitegeeza nti kati waliwo enkolagana. Omukyala yalina abaana, jjajja w'abaana, so si bba. Kati mu mbeera eyo kati bba ne yeebuuza, amuwa obuyambi, amusapootingira eri. Akati olaba bwe yakoseza ekigambo nti asobeddwa, kuba naffe kati tusoberwa. Abantu abo bafumbo kuba be balina okutubuulira. Naffe kati tuba tusoberwa. Ekibuuzo bwe kijja bwe kityo nange mba nsoberwa. Kati ate ye ayinza okunnyamba. Kubanga ekituufu kiri nti oli yali mukyalawo, mwazaala naye abaana, n'avaawo n'agenda n'amala emyaka 8. Kati bw'akomawo si wali kigira bw'aba si yafumbirwa n'afuna siwamuta ate si yafumbirwa. Kati okudda sikulina ki mmwe mulina okutubuulira mukyali wamu oba nedda. Sina gamba simanyi nange yenyinza kuddamu kibuuzo ekyo. Era kyekigenda ne mu kusika bwe mubeera nga era simunaba simulikiriya, era mujja kuleetera abantu obuzibu nga omu ku mmwe afudde, kubanga abalala bajja kugaana nti ono obadde bayawukana, bagambe nti abadde omwami amuleetera ki. N'olwekyo ekizibu kiyinza okujja lwa butatambulira ku mateeka ga Busiraamu, kubanga g'amateeka gagamba sibumala myezi 6, 5, 6 nga muli bafumbo nga simunnamanya obufumbo bufudde oba sibufudde. Obusiraamu bwe butyo bugamba. Naye kati myaka 8 ate omukyala ali waabwe, ate omwami amuwa obuyambi. Kati tusigala era naffe nga tugamba nti beesootinge kuba balabe bagire ki, bo basooke bamanye nti Obusiraamu bo bwali bubabanja okulongoosa enkolagana yaabwe mu myezi 6, myezi 5. Kati nga bwe giweze emyaka 8 balina kukirongoosa. Naye basigala mu mbeera eyo, siina ansa gyenyinza kubawa kuba nange nsigala ndi confused nga bo. Owulire ngaki nga bo. Naye bwe twali tusomesa inheritance ku ntandikwa, twagamba nti waaliwo ensika eyali gye tuyita eya kijahiliya, obutamanya, ng'oli okusikiza omuntu gwe bakola naye just mukago, bwe bityo. Kakati n'abantu tubasaba babe nti ensonga zaabwe naddala bwe zisemberera mu kubeera nti zigenze musikirwa, bave mu jahiliya babuuze Obusiraamu bagamba ki. Olwo nno enkomero ya byonna bajja kufuna ekikwatagana n'amateeka. Bwe kiba bwe kityo era kati bidda mu ki, biba bizeeyo mu ki, bizeeyo mu jahiliya. N'olwekyo amagezi ge nandimuwadde asooke ategeere baddiŋŋana ne mukyala we oba nedda. Waba nga si baddiŋŋana baamala dda okwawukana mu ngeri ey'ekika ekyo, kati baasigaza kulabira abaana baabwe. Naye kubanga kati omukyala ayinza okuba nga gyali yalina n'abaana balala, ate ffe si ffe tuyinza okumanya nti akyali wamu naye oba tali wamu naye. Ekyo bakirongoose. Bwe kiba si ekyo, buli muntu kati yayawukana dda n'ani ne munne mu ngeri ate emenya amateeka g'Obusiraamu kubanga sibaalikiriya. Omwami omulala agambye nti mukyala yagambye nti alina ki, omukyala omwami gwe yafa naye abaana baalemera mu bintu bya taata.
wano oyogeddewo akagambo akagamba nti omugenzi siyagaba bulungi bintu. Omanyi bwe tuba tunoonyereza ekizibu mu bantu tunoonya kye tuyita asulul mushkila, ekizibu kyavaawa. Ekizibu kyavaawa, ekizibu ekitera okubeerawo mu maka oluvannyuma lw'okufa mu mbeera y'abantu abalinawo ebintu, butabaawo bwanjulukufu okumanya ekintu ky'omukyala kyekiruwa ng'omukyala n'ekyomwami kyekiruwa wadde nga bali wamu. Abasinga obungi ngoye zokka ze bakola ki, ze baawula, naye ng'ebisigadde sibitegeerekeka bya mukyala oba bya mwami. Kati eyo tuyinza okugamba nti y'ensibuko y'ekizibu ekyo. Kati omwami bw'afa balemerera okumanya eby'omukyala bye bibadde byebiruwa, kubanga mu mateeka omukyala bw'aba nga yafudde nga muli mu nnyumba, muli mu maka, afiiridde mu maka ago, kitegeeza nti abadde alinamu ebintu ebibye ng'ebibye n'ebibyo, naye nga mwenna mubikozeseza wamu. Okiraba? Kati omukyala singa ng'aba afudde, etteeka ligamba nti gwe omusika, bw'aba alina abaana otwala kimu kyakumeka, kyakuna. Naye maali gy'ogenda okulekera abantu be yeeruwa? Bwe muba nga simwakola ki, sibirikiriya. Olwekyo ensonga eyo ndowooza nja kuwa amagezi nti kyetaaga etegeerekeke omuntu balyoke basobole ku nkomerero omu singa ng'aba afudde baleme kutawaana. Kubanga kakati ebintu by'omukyalo ono bye baamulekera ye agamba nti ye waliwo bye baamulekera, waliwo eby'abaana, naye sikimanyiddwa bye baamulekera omugenzi yabimuwa nga bakyali bonna, n'abimuwa ng'ebibye oba baali babikozesa nga bikyali mu buyinza bw'omugenzi. Bwe bibeera nga byali bikyali mu buyinza bw'omugenzi bibeera paati kuki, ku estate. Bwe bibeera nga yali yabimuwa, sibibeera mu byetugaba, wabula kati ebisigaddewo ebirala byetugira ki, byetugaba nga naye alina okufunako. Wegabanga maka kwe kuli n'edduuka mu maaso oba amaduuka mu maaso olw'ebifaanisa ng'omukyalo ono mwasula, biba byange biba bya mukyalo oyo asula mu eyo ennyumba. Era kyenjogeddeko nti amaka kaŋŋama ekyokulabirako, gwe ne mukyala wo aguze ploti ne muzimbawo mwembi amaka, erigamba ge maka gammwe, naye nga ne mukyala wo alinako ki, alinako contribution. Kati contribution eyo eraga nti naye alinako ekikye. Kati kyetutunuulira bw'aba nga abadde alinako ekikye, kati gwe omusajja n'ofa, kitegeeza nti tusooka kuggyako pasenti eyiye nga yiye, esigadde ng'eyiyo, ate n'abeera nga yeegatta n'abali ne bakola ki, ne bagabana. Naye bwe kiba nga abadde talinaako kikye, kitegeeza nti byonna bisigadde nga byani, bya mwami. Ebbanga ly'amala ng'akyali mulamu nga yali tabiwadde mukyala, naye bw'aba nga yali abiwadde omukyala nga olw'obukaka bulaga nti yali abiwadde omukyala wadde bibye, ate era bisigala nga bibye, kubanga ne bwe bandyawukanye nga bakyali balamu yandibadde tabizzaayo. Awo wali kalumanywera nti abaami abasinga obungi ekyo bakitya olw'okuba nti omukyala we baawukana nga bonna bakyali balamu, alaba nti ate ye alina kumunyagako ki, ndowooza olaba era gavumenti byetera okulwanirira nti abantu bange mubadde mugabanye mutya wadde nga si kufa naye mwawukanye. Gavumenti ebitunuulira omukyala tugamba kumusibirira, omusibiriridde otya? Lumu waliwo omwami yajja mu woofiisi yaffe nga batuuse okwawukana n'omukyala.
kati netumugamba kati omukyala musibirire tetutunulamu netumugerera netugamba nti muwe miliyoni 12 mu kaseera ako sente zaali nyingi ddala ngera oli zisaana oli n'agaana n'alaba nti lwaki amuwa sente ezo ennyingi naye ng'ate okusinziira ku mbeera nga ezaali zisobola omukyala ze yali asobola okugenda n'asetoli nga gyagize eki yagenze nga situtunuuliridde anaafunayo omusajja omulala taafuna omusajja omulala ebyo sibitukwatako atasibikwatako naye omusajja yagira ki yagaana kati ate ekiseera nekituuka ne badda mu kkooti biki owulidde naye ng'ate singa baakitunuulira ebyo sibyandigize eki sibyandibaddewo n'olwekyo kati omukyalo ono ffe gyetwagala okumanya oba okumatiza bw'agamba nti baawe siyagaba bulungi ategeeza ki kitegeeza nti waaliwo baawe okugaba ebintu nga tannafa nga twagala okumanya yali akola ki kubanga yo faraga egamba nti ebintu tobutampalinga nabyo tobigaba nga tonnafa bwe buli omu ebintu mubikozese mu bujjuvu mwenna bw'ofa buli muntu bamugabire ebibye okusinziira ku shyaze zasaana okufuna kale bo omukyala kyalina kisinziira bwekiba nga yali talinaamu shiyazi zonna ng'ate mu maali y'omusajja ekiwera kimu kya munaana kye kyalina okutwala abaana ne basigaza emaali eri okuggyako bwe kisiŋŋanibwa nga kyalimu emaali yali nnyingi ng'ate bwe tubala kimu ky'omunaana sikijjaawo kyetaaga tugende tuggyeko n'eri muki ku by'abaana era kyekigera kyekikolebwa simanyi obanga kitegeerekese masimu njagadde nungamyeko naddala abatuwuliriza nti ye Allah buli nsonga gye yasitukiramu n'agyogerako era twakyogerako omulundi omulala nti kiba kitegeeza nti ensonga eyo ejja kuba nzibu n'olwekyo ebintu ebikwatagana n'obusika byo ku lwabyo biki bizibu ensonga lwaki Allah mu Qur'an yatwala obuvunaanyizibwa n'annyonnyola buli kawonvu n'akaki n'akagga ekisobola otuyamba ye muntu ng'okyali mulamu okumanya singa nfudde kino kiyinza okubeera kitya kiyinza okubeera kitya naye ng'ate ekiraamo ekisinga okubeera ekirungi era eky'amaanyi kyekyokubeera nti ogamba nti ebintu byange bigabibwanga mu mateeka g'obusiraamu oba ebisigadde byonna oba obigize ki oba omaze okubikabalinga wabaawo kyobadde weekanga ng'okikolako for example waliwo omuntu gw'obadde okanga nti mu falaayi tajja kufuna ni bwe namuteeka mu kiraamo bayinza obutamuwa kati gwe omuwanga okyali mulamu kikuyamba naam.